Right. Kugamba mutabali ku Uganda News Updates. Mwebale kubera nga kwe muli nnyo nga musharinga, mukomentinga, ate nga mulikinga. Kakati ya mauli ya galiwo gali nti omukulu Bebe Cool ono gwe bayita bosi wa Gargamel. Aise Bobi Wine ku kivulu kye olunaku olwaleero ekyekiwaatule. Amuyise abeerewo mbu awitinesinge alabe eddembe eriri mu NRM. Mbu alabe eddembe abantu ba NRM lye babaamu. Mbu Bobi Wine sinakindi ekyo kiyinza okubeera nga kimuleetera okukyuka n'adda mu NRM n'atandika okuwagira omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Musigaleeko, tugenda kubanga tubatuusaako byonna. Bobi Wine oba akkiriza tetumanyi, naye nga bw'anaabanga akkiriza tugenda kubanga tugaba wano ku Uganda News Updates. Mwebale nnyo, mwebale eddala.